ensonga y'omukyala omuyimbi nakinku amanyiddwa nga Juliana Kanyomozi yandibanga ekutte wansi ne waggulu. Abanene mu gavumenti bandimuwa obutwa okusobola okubanga bamujjawo. Omukyala ono Juliana Kanyomozi emabega kaawo alina omwana gwe yazaala era nga yeewuunyisa bannayuganda bangi olw'ensonga nti buli omu paka kati teri amanyi mwana wa Juliana Kanyomozi omuto. Naye ate mu mbeera eyo amawulire gazze gasaculatinga nga gapinpointinga obanga gasonga olunwe mu mukulu amanyiddwa nga Jeno Muhoozi Kainerugaba nti ye taata w'omwana oyo. Era ne mabega kaawo omukyala oyo bamuteeka ku billboard ku mazaali bwage mu kibuga Kampala buli omu ne yeebuuza naye omukyala ono ali biki. Naye ate olunaku olwaleero amawulire ge tuguddeko amawulire gano galaga nti omukyala ono Juliana Kanyomozi wategendereza ayinza okunywa obutwa nabanga avambula mu bwensi eno. Omwami amanyiddwa nga Sam Kutesa, mwami ono fenna tumumanyi era nga musajja wamanyi nnyo mu ggwanga muno erya Uganda olw'ensonga nti essaawa zino bebamu kubali mu First Family bebamu wasajja abavuga eggwanga erya Uganda. Naye ate ayina muwala we amanyiddwa nga Charlotte Nankunda Kutesa, ng'ono muwala we fenna tumanyi nti omufumbo eri omukulu Jeno Muhoozi Kainerugaba ng'era ye mukyala we ow'empeta buli omu gw'amanyi. Naye omukulu Sam Kutesa yavuddeyo mu bukambwe obw'ekitalo n'avaayo n'agamba omukyala Juliana Kanyomozi nti wavaayo okuva mu exile gye nali nakusindika owummule ensonga z'okuyimba obeeko ebirala by'okola. Abamu mwali mwebuza lwaki omukyala Juliana Kanyomozi takyayimba naye ate ebizuuse biraga nti omukyala ono bamusindikeyo ebweru naddala mu ggwanga erya Amerika gy'abadde ebbanga lyonna asobole okubanga ebyokuyimba abiwummula era ne bamuteekateekera buli kimu nga talina kyabanja ne bamugamba ensonga z'okuyimba sooka oziwummule ofune ebirala by'oyinza okubanga okola. Era n'omukulu ono Sam Kutesa ayongera n'agamba nti okusinga omukyala ono Juliana Kanyomozi ayina obuzibu bumu. Omukyala oyo kyagenda okuzuuka nga kirabika ayina affair ne Muhoozi Kainerugaba ono mutabani wa Jeno Yoweri Tibuhaburwa Museveni era okubeera nti bayina affair bano ababiri kigambibwa okuba nti n'omwana oyo the results ezavaayo. Naye ate Sam Kutesa ng'ate muwala we ye yawasa na gwe bafumbirwa okitegeera muwala we Charlotte Charlotte nga ye mukyala wa Muhoozi ye muwala wa Sam Kutesa. So mu mbeera eyo Sam Kutesa yavaayo yavuddeyo mu bukambwe nabanga alabula Juliana Kanyomozi tirekera okubeera omukyala ow'ebbali eri Muhoozi Kainerugaba kubanga omukyala omwami oyo mufumbo eri muwala wange. Owulira? Era n'agamba nti oleetedde amaziga mu bufumbo bwa muwala wange Charlotte. Owulira? N'agamba nti nakusindika ebweru eyo wesonyiwe ebintu by'okuyimba okonsentrating ku mirimu gyo nga saagala oddemu kukyankalanya bufumbo bw'abaana ababiri. Naye ate ekikolwa ekyo okizzeemu era obufumbo bw'abaana ababiri buli ku risk okuba nti abakulu bano omuli Muhoozi n'omukyala Charlotte bagenda kubanga baawukana. Era namusindikira warning namugamba nti mu bwangu n'embiro addeyo mu exile oba ekintu kyonna ekimutuukako tamunenyanga. Hehe, ensonga nno zikute wansi ne waggulu. Olw'ensonga nti Sam Kutesa yagamba nti temusubira okutuula wansi nendaba nga muwala wange akaaba maziga olw'omukyala Juliana Kanyomozi okubanga akompitinga mu bufumbo bwe n'omwana we amanyiddwa nga Charlotte Kankunda. Charlotte Nankunda Kutesa. Ah, so
Ebintu webityo webichari Juliana Kanyomozi esawa yona wandigwa mubuzibu woba tewegendereza olw'ensonga nti obufumbo bw'oyingirira bulimu abasajja abakambwe abasajja abanyiganyigedda era baba kusindika mu exile matu genda ogumireyo okube muziki gwo naye tewandiyingiridde first family eno kubanga ekizibu kyonna kiyinza okutuukako kuba buli kimu bakisobola ku PROJOURN media tuba tukuwa updates zigena maso mu ggwanga lyatu Uganda erenga eno story ebadde ku top secrets leaked Facebook page yemu ku pages zileta amawulire amekusifu munda eyo mu state house mu bifo ebyenjawulo so tugamba subscribinga onyigena akade osobola okumanga ofuna updates zonna ezigena maso mu ggwanga erya Uganda